kakati Queen Saha ozomanyira abantu bangi ne wagudde ku level yo wagudde ku Lunabe atalina byakola agenda kutuka naawe anti asose kunnyika akunazeeko ebisiraani akunazeeko buli kimwendo ng'etojjere omanyidde Bebe Cool omanyidde Chameleone omanyidde Eddie Kenzo omanyidde Gravity tebakuddamu kuba si level zo bali brand kati wagudde ku level yo Lunabe talina kizibu kyonna agenda kutuka naawe meka vuka gomanyira bere nakawuka Lunabe ali munyonyo kati awo tetwagala kuloopa omeka vuka goyina akamanyiro wagudde ku Lunabe atalina byakola ate yerevo ye ntuufu bujju tukwagala awo bano badde weerijje ku bintu byotasobole weerijje ku mulasta w'ekiwaatule weerijje ku Eddie Kenzo weerijje ku Mumiri weerijje ku Gravity wabuyu abo si levo zo kati levo yo yeeyo kati njagala tuwulire ani yaani tebakutenda kuleekaana kwasama kati ogudde ku mwasamye munno mugenda kwekuba endongo mudde mu bigambo mudde mu comedy mudde mu kwavula ali naawe takuta asose kunnyika kujja ku bisiraani teri kuloopa teri kuwaaba teri kukaaba ndongo kigambo Lunabe ndi tiimu gwe kakube oba okatti kali kagala okongoja sebo kagala ogenda mba nene mbuka fiitingeyo waagaana ozze mulove entuufu Lunabe yerevo yo tewali adde okulonzalonza tubawadde ekisaawe ffe tuli eno nze liifa lingenda kubaweereza live